wanje. She has to be there. Mama zo tugenda kuba Africana wa mama. Amuna kanera kwati kama meka. Zate kumtatu mabakazi. Zenzija kuimbira bawagize nyimba zengeno yime nyinyi. Chicha tuba tusubira ye chenja uro. Kuba Geosteady tukumanya omukwano gukubonya abonyeza nyo. Are you going to put to anna? Nyimba nyina mukwano. Nyizo kuba sikusinze na just di mulai mulai. Itale nkubye munyuti ndaba nyo. Ekyo chenji na awe nyini ndo musaje omusilamu. Nyina mukanda wa mu yava mu Islam. Era bakolo kuvayo kudda kunono. Ngeya mu Islam. Kolo tya tengo ni ndongo kubanga omusilamu kontana ne ndongo. Katonda naye akumiriza kuokubeera ng'osobola olabirira abazadde bo, osobola okulabirira famire yo. Omusajja yenna bw'ofeiringa okulabirira famire yo ne bazadde bo, oba ofeiriza obulamu. Kati bubanga olina ky'oggyamu ssente, n'abaprofeti bonna bonna basinga bayitanga era mu kuyimba. Era naffe bwe tubeera, nze ssebo mbaddeko emaka. Omunnayuganda tanagendako makecha, ekyo kyajja kungamba kirala. Okitegedde so. Ebintu byanjawulo muko abantu okusinzira be babiraba. Okay, obugambo obusemba George nga tukwesonyiwa nga tukuta agambe bana Uganda bajje bakuwagire. Bana Uganda mwenna amanya ne ddoboozi Geosteady Asani Kigozi George William Gonaga Chaligange. Mbayita ennaku z'omwezi nga 8 September ku Hotel Africana okuyingira emitwalo eki 3 VIP emitwalo 5 ate nga tebo y'abantu 8 ya milioni 2 mujeje mwampanika ate muntegulirayo wabula munyongereyo.